Ajja kunsiba kunya kitundu. Bino Aisha Gomasi. Yes. Aisha, happy new year mukwano. Okolera ludda. Eh? Nengoleka ng'omulokole. Naye gwe omukola guno teguliko wadde omusiraamu. Amuna simanyi Katonda bwe yakikola ye yabaleeta. Oli musajja mulokole. Ono nange kennyini akava ku mwenge. Nendoko. Wavudde ne ku bakazi. Ekyo tokyogera, ebintu ebimu obireka. Si buli kimu nti muziro. Genda ongambire Ajati. Omugambe. Kino bambi bagenda kukola ku kafu. Okusaba. Bwe twasookedde n'okeerewa. Mwasabye dda? Okusaba wano eno. Ate bagenda saba. Nosi balokole? Tugenda saba. Bajja saba nga tutandika butandisi mukolo. Tutandika mukolo. Naye si bya kusaba service. Tugenda teekawo. Kakati mugole tubadde tumaliriza ng'ono omugambye oyagala eno ye Sacramento. Eno ye Sacramento. Sooka otuyimbiremu. Yimba yanguwa. Ate nno sikeeka akayimba. Oba kuyimbye kalala. Ate nze ke nkubye ate n'ogaakeko si waagambye bannange. Kiraka ndowooza bantabudde. Kati yimba mutuulirako. Akayimba kagamba ti taata wange tosunguwala toyomba. Oyo gundi Irene. Aha, but Eri Wamala star. Irene Namubiru. Amulaba obwedda kyava akaayana. Talanta. Talanta. Bubiri obwo. Oyagala Irene. Walusaako eh? Talanta. Taata wange tosunguwala toyomba. Omulenzi wange. Ne bw'abanga ali mbonyabonya nze. Ako tukajjemu kali just to editing muko. Ne bw'aliba anakola ki? Ne bw'aliba nga njagala bambi toyomba. Ne bw'alimpa ssente envundu toyomba. Kati DJ ajja Kyokubona buno okijjamu kuba kati kabako oyagala ennyo akwatemu ako okayimbe. Nkayimbe. Ne bw'aba nambonyaabonya. Koza akasooka Taata wange tosunguwala toyomba nfumbirwa omulenzi wange. Alungi ako nno. Bubiri bwonna ndi kulinda obwo obuyimba mbwagala okukola. Bubiri. Do you know the Ndikulinda song? Yes, very nice. Ndikulinda. Ndikulinda yati. Judith Babiri. Ndikulinda bw'oli bw'olidde Juliana. Nedda kuba luyimba ogenda kubamu olulala baluyita Ndikulinda. Judith Babiri. Omulenzi wange siyagala saagala Otekawo abaavu. Akawulidde akantu akati noonye Ndikulinda. Kati noonya Ndikulinda. Ndikulinda. Judith Babiri. Ekisebo we gyekaali. Nze badde sirumanyi. Nicolette agambye wasinga amazeeyo. Lero Ndikulinda. Wabaawo omuntu akwagala. Ate badde ogamba Eri Wamala. Olusiba. Original. Ono wabigasse. The other one is Eri Wamala. Ogasse. Akwagala. Nakwerabiza nti oli muntu. Sabula. Ng'ate omuntu y'omu abeera mbize simu takwata. Omutima gwonna yagutwala. Ebirowoozo. Piga. Nga we wali onoonya. Olwo lujja osooka. Niya yawummula. Olwo lujja osooka. Olwo osooka. Ogomesa olaba ogisibira ennyo. Awo ennyini amazina gaba gayitiridde ng'okomawo. Ng'ogyongera. Mumanyi okubulaabula baana mmwe nze baana mmwe mwansomera. Akomawo ng'anywezaamu ng'oddayo ng'okyejjebula. Tekijja kukola ekyo eky'okubulaawo ate katumwadde mu kukwata mu kikondo olwo tekijja kukola. Kyembuuza Talanta kuba version ya Namubiru. Yes. Then luno tukube version entuufu. Tewali kirala ku gwe DJ bakugambye kirokole naye ate nga w'omanyi. Kati metu gwe tukubira kayimba kine best man. Nze ndi noono. Mutambulira bamufumba wamu. Best man tomuliko. Kale tumaliriza nze kankuyisemu program nga bigenda okutambula. Kakati obuzibu obuzze enkuba etonnyeeko. Kati naye ate nkakasa omusana gugenda kujja wakale. Kakati bw'anaakala Si wa Busaketi namutumye muzeeyi great. Kakati azirese. Alad just eh. Twedira kimpozi. Mutima. Mutima. Kakati muli bazzukulu ba Namugera Kakeeto. Kakati kiri bwe kiti. Nsuubira tugenda kubaaniiza ngambye Brian jam mungi enkuba etonnya amakubo mafu agendo. Mbadde mugambye nti tuyingire leetule ennyo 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 ssaawa 7. Nze mbadde namusabye nti batuuke ssaawa 5 mirundi ezayiseeko dda tuyingire 6. Kakati obulungi bw'omukolo guno gwe kufulumako kubanga enkuba etonnye. Bonna agamba basooke kulya bagenda kuddugaza wonna. Wagenda wonna kidaala diko yenna afe. Bagenda okukuba. Diko yenna yenna afe. Naye bw'onaafulumako ojja kufuna time edda ne mu saaluuni bakukoleko n'engoye. Jjukira bw'onaavaayo ng'okomawo ng'onaddamu akusitayiringa eri tuzaala eno bw'okola ki? Bwe bakukolako. N'obudde obulya ne munno oba ojja kubufuna. Kati ogenda okukomawo second round. Kyonna ekinaaba kibaddewo oba bakyafuwaza buli wamu ffe tulinda birabo. Kubanga nze nfa nnyo ku bifaananyi by'osabye. Kyekisooka. Ekyokubiri nfa nnyo ku ggwe okunyumirwa omukolo okusinga ffe ogunyumirwa. Ekyokusatu abakaba wadde tubatwala nnyo mu mmere naye kibaleeta abeera ggwe. Njagala bakuwe ssente nga bazirina ng'obudde bukyaliwo obutobuzaabuza. Naye ku nkuba eno etonnye abantu basuubira jjaamu bajja kumala okulya beebuzeebuze bakole ki? Baleke munnaabwe. Ebyo makeup artist waffe. So nkusabye ogondere ekyo. Ate ne bwe binaaba bikyuse tusobola okwadjustinga but nze nnwana nnyo okulaba nga ggwe okola ki? Gw'osinga okunyumirwa omukolo gwe. Ebisigadde ebyatuzaale tukole ki? It is all okay becoming. Nja kubanga nsindika omwana ono. Tokkiriza buli muntu kujja eno. Kale. Tokkiriza buli muntu. Ojja kumpayo omuntu oba ono wa Gomesi oba waaki akutuukako. Naye buli muntu anaaba ng'ajja ng'ajja ng'ajja. Kijja kuba kigira. Ono ajja kuba tantuukako. Ono ajja kuba akutuukako. Oli ajja kuba asigadde munda. Okay. Kuba ye wa Gomesi. Kuba saagala buli muntu ajja ate omugole asabye kino. Akisabira mu ono nentegeera nti omugole ekyo yakyogedde. So si kumuwanda bigambo. So that's it my dears. Bane tweyanziza. Katugende tulabe ekiri ebweru nkubira ab'ebidongo tutambule. Kale.